Obadde okimanyi tusinga weewandiisanga kampani business yo eba tegenda kusasula misolo okutuuka ng'etandise okukola amagoba. Naye bwe weewandiisanga business otandikira okusasula omusolo oba okoza amagoba oba tokoze magoba. Eno y'ensobi bannayuganda basinga obungi gye bakola bwe kituuka ku ky'okuwandiisa n'okutandikawo bizinesi zaabwe. Mu eno vidiyo ngenda kubuulira emitendera gy'oyitamu okuwandiisa kampani yo mu Uganda ne benefits eziri mu kwewandiisanga kampani okusinga okwewandiisanga business. Abasinga ku ffe bw'owulira ekigambo kampani okitya nnyo n'olowooza nti oba ogenda kutandikanga MTN oba ogenda kutandikawo Airtel oba Coca-Cola oba zino kampani z'abamadivaani, so ng'ate ne w'oba ogenda kutunda nakati osooka wandisanga kampani eya fruits and vegetables. Ne w'obanga okamula micungwa na butunda osooka wandisanga juice company. Ne w'obanga opakinga bunyeebwa, ne w'obanga otulisa mberenge osooka wandisanga kampani popcorn company. Mu kwewandiisanga kampani mulimu benefits nyingi kubanga businesses nyingi zewandiisanga business ne bazipinika emisolo nga zaakatandikawo ng'emisolo tegirina waakuva okkakana nga bagaddewo. So ng'ate w'obeera kampani osobola okufayiringa zero returns ne weegiba myaka etaano kasita oba nga tokola magoba kubanga kampani kigikakatako okusasula emisolo ku magoba g'ebeekoze. Tegenda kubanga ekyali mu loosi oba ekyali mu looni. Osobola n'okutandika ng'olaga nti sente z'otandise nazo wazeewoze. Kigenda kutwalira emyaka etaano okuzisasula okuzimalayo olyoke otandike okuwa gavumenti omusolo. Sigambye nti ne w'onooba nga okola amagoba otandike okunyaga gavumenti emisolo gyayo, naye okubuulira ku benefits eziri mu kwewandiisa nga kampani. Okusookera ddala olina okuselekitinga erinnya, choosing erinnya ly'ogenda okuyita kampani yo ng'abalala bonna teri yali aliwandiisizaako, teri alikozesa mu Uganda yonna. Choosing yamanya nga asatu, genda ku URSB ye Uganda Registration Services Bureau ku Georgian House ogende obisavinga erinnya omala kukebera n'okakasa nti tewali yali alikozesezaako before n'olirizavinga. Mu kulirizavinga osasulayo emitwalo ebiri gyokka. Bw'obanga tosobodde kugenda ku office physically osobola okukikola online ku website eya URSB era procedures zonna zonna ku website kweziri. Osobola okukikolera ku simu yo oba ku laptop yo. Omala kulizavinga erinnya ofuna lawyer nakolera ku Articles of Association ne Memorandum of Understanding. Articles of Association ne Memorandum of Understanding bikwata ku kampani yo egenda okubanga edilinga muki, amateeka n'obukwakulizo ebifuga kampani yo bigenda kubanga birambikiddwa mu Articles of Association ne Memorandum of Understanding. Oyo yennyini lawyer akukolera ku ezo articles.